tuli ku Uganda Lifestyle mwebale nyo kubanga mtu gobele ya kansuri ya mbulonji nyo nyo insonga ya kasende tabuda abantu oganzi butabuda abantu bana entebe entebe n'obukuru King Michael biyaba ne mulimu tya mwebale kubela yo take beef organic ku Jesco mwebale nyo kujanja abantu nawe Sheikh Omar mwebale kusabira abantu dua okola chamanyi atenga abagala internship zilo musanvu zile mu kyenda mukaka gamana 5 mu 2 ye kakati akingi Michael omukulu mugwanya Michael ono akovudio na akolimira na kukulimira president Museveni wana amkolimira olwo kubambwa abaisamu amaaso n'okubanyomola ono simu mativu agama mu NRM waliwo ebyana n'abaana agama nti bo bali wokuvira ku mulembe gwa tubonga nawe ne bavumwa abantu abantu batukana ku boycotting ebivulu byabwe ekyabavira ku kujja ngo kuyimba kwa ku fading out mbolo kuba balaga president Museveni omukwano ne bamuyimba no kunonyeza campaign King Michael agamba nti naye singo muluma ali eri atudde awandika nyimba za president Museveni ezigenda kunonya akalubiri abiri mugumu agezeza ku promoting president Museveni atadde omugongo ku lwa president Museveni naye mbo babala bakyamuli tebaba wadde nnyo budde kati mu president asazodani kwa kuita abantu abebweru abatabadde mu struggle eno nga babbo kyamani n'abasembeza niwondo kubanga bagonomolako ebifo ebinene agamba mbu singa yego bawadde ekifo ekyo ekya oba advisor wa ghetto mbu naye abusobola mbu bucha ekasi yasobola ekifo kino n'olwekyo King Mike abadde akiyagalizanga ekifo kino baali bali bakikwasa ye mbu yasobola okikwasaganya n'akitwala maaso agasimu mativu n'ebyo biriwo olw'ensonga nti bo tebawe ayagala babenga ba first priority bwe bawaddire oba keeki yoni ey'okusala mu state house King Mike agamba nti bebandi bali bagisooka ngamu naye mbu oba watudde they are too loyal to the president obimanyi naye mbu omukulembeze alabika babuusa amaaso alimu kusika balala kale King Mike katulinde ebinaddirira otandisa okukulumira mu nkambi ate bayinza ogigomamu obugobi ate ngaobadde ofunye weogoma kakati awo simanyi naye eyo nayo ndowooza ye watu bagambye si musanyufu n'okubanga president asembeza abantu abatabadde mu kintu bwatyo bwali kale tunalaba mwami King Michael gye binaggwera naye ebigambo ebyo bitono ate bayinza okusuula obusuuzi ebweru kuba kati banja bagala oyingira ekintu ekyaba kireti oludda bwe banga bukyamani bamuwadde omulimu gwe it was his chance leave him akole kyalina okukola ate alaba ekiddako naawe gezaako okuyiya ekyenjawulo babeeka akafo ke bakuwa just laga balazi waka they will give you another position if you like yo we gutubeguli tubadde ku Uganda Lifestyle nze waswa Emmanuel.